Ebigambo vya Zari Hassani bitengude mitima gy'abantu songa hanagaga oba Bill Gates naye asumulude ekyama kye byonna mbikuletera Peng Peng ne Ivony Nakankaka bibino bigenze wala okosako olulimi Oluganda olutandise okubeera nga lusomesebwa abazungu. Nkwaniriza gwina atulaba nawo atuuliriza oli ku mukutu gwa Vic Exclusive. Thank you so much for subscribing video nkusabye jimpele like bwoba tonna bakubeera ngate ojinda ikingira tubera proudly sponsored by Haji Chivumbi musomi wa dua elango na kugamba usobola mukubira ku namba isimu singobo ine bikusumbwa ibikusomoza utawanzibwa majini business testambla nsonga za makobo yagala kugira ko na muntu se kinomu Haji Chivumbi ajja kulombere dua ensonga zitambule bulunje bobo mazo kubanga ate video jimpila like kantandike no mukyala Zari Hassani munanga avudde na beranga ate achusa mukone ku lulimi oluzungu le mumanyide this time around avude unagamba nti abantu okugusa point yange kanji bawe mu lulimi Luganda sigenda kuogera nnyo bingi wabula kamukuwe gwe kenyini omwe ulireko ate tukomeo aibana bana imwe muniza mana imwe muniza bana Deo kumusalo buze mkama zena kukola chiru achi walibafu na zenga nange ndude mulaini obude mwomalango inovu sungu kumutimo nyigi na abantu wallahi butuwa lengo saba alo mkame ala ntela muo wangu ayo wani gilo mtu oluwa sentede sentede dida ito yorini jono oni edido look for your own vana ayo wa ivana Oli abula nokutya zen kugambye bali bankubi. Sente zange beyansa bidawo munonye sente daimwe muve ku bantu. Bwaba kusubiza aja kuwa bwaba takuwadde sibanja. Dewa Allah musabe mwogera bubi oluse muniza bana imwe. Songa teye Nagaga Bill Gates avude munange nabiranga te ayogera ekyama kye abantu kibale senga beunya omwami agamye nti munange yagula emoroka yasokera ddala nga ali mu senior 1 era watyo nagula emnyumba eyali ewedde okuzimbibwa nga ali mu senior ya kubiri abantu bavude nabiranga te batayinko kudarutinga ebigambo bya Bill Gates ate so munanga balane babikiriza nga bagamba nti omusajja ddala kitufu yasobola okugula moroka era nga n'okugenda ku ssomero mbu yali agenderanga mu moroka na parkinga n'asoma mu senior 1 kyokka ng'abasomesa be bo munange bakuta nfudu kamukuwe omwewulirireko ate nkomewo tweyongereyo mu mawulire gaffe amalala nakola ensimbi nyingi era n'engula emmotoka yange esooka ng'ali mu senior 1 esooka senior 1 n'okugula emmotoka Ila makaka chaliyo. Neda katono nyo Bill Gates. Wana Uganda. Tetuli mshu, tetuli mfilimu. Bimula babitu ofu. Ne ngo simbe moto kango msume satambuli la kagari. Nongira noji simbe kuna kaseru wali. Secondary school. Ila anga wanyo. Ne wakukirizo jiengiza. Menji ingiza bulungi. Edi masofu na inga mwambuchimwa. Ila anga ne mbuluka yanga ajiraba. Kubo girako yes. Ne mbabuli alue bitu betu siga. Ani yali amaji desire zina udeda being a born again. Ekyakyo kamu bwe kwezi. Ukyamutuukako. Indabo bwana obuto obuwala. Kaina bulebe bututte ne waseeka mu mukyala mukyala waseeka muzaata abubuulirire. Nega bina bya kamera ne ayagala kamera seeka muzaata mukyala seeka muzaata. Agala kamera. Bannange bavubuka mu abali ku TikTok. Bana mwe bwala mwe simanyi mwe Nakankaka. Ocha ali munna kanga kasimanyo kakanga kasaiba ali munna mba kuita ndina kanga mwana wa mama omuleza hizo kuteka mu bintu byolwalero ali mwan TikTok enejja nina babuliranga jjajja wa marude mine ebintu byagu TikTok mali manyi tine elijja tojikolera munso byenza kukostinga bulamu bu
ngogenda nokola bu video nga mwana gobula gensi nga tokozesa na chebaita gali mpitawa nga muli wanira omulenzi mbo omulenzi simanyi omulenzi ayimuli nababiri mwena mmanya bakutakozesa katali mpita akwabakola tayina na gali mpitawa atenga simwe mweka muchimanya mani walona abalala nga nasi okujja muli omuli abalala bogera ku lokuya mbo bamwagala no duli no muvuka gwe balwanira nabira balinga mane tumi muvuka bane muvuka bakula no duli omwana omwala muvuka gwe banana ngo gwawe chigu Mbuka wa ikini mbuka abiranga taina Nuhuyo mbuka What is this? Namulebe wa imusibu ngama imusibu ya lini Bring an artist like Chameleon and give him up a platform Abiranga soyo konyo nya the whole catalog Ya music way ya bantu bambe Nengama lini ibuda Abana batali soka tozani la delo butani Wawa chimanyinti nwa fula basta Obutambi wabusegu Petu ya mbata Tu vas là, tu t'amour, et mon billet.